Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agenze kusomera Lubiri SS gye bamutikidde ettoffaali ya bukadde 15. Ettoffaali lino likwasiddwa omukulu w'essomero eryo Godfrey Ssentongo amwebazizza okujja ku ssomero lyabwe. Tukyalako wano kwa byafaayo olw'ensonga zino wammanga. Gwe Katikkiro wa Buganda asoose okukyalira essomero lino ng'omugenyi omukulu. Tukweyanza nnyo. Era ssebo gwe Katikkiro ow'omulembe ogw'abavubuka nga babadde basinga kukuwulira oba kukusomako mu mpapula z'amawulire n'okukulaba nga ku mikutu egy'empuliziganya egya television. Naye bafunye omukisa okubeerako naawe olwaleero ate era n'okuwota obuliro. Katikkiro abaleese akasoko ku matama abo abategeeza nga bagenda okubawa ekyapa ky'ettaka essomero lino kwe litudde kubanga kye kimu ku byapa gavumenti ya wakati bye yaddiza Mmengo. Obwakabaka bwa Buganda bukkiririza nnyo mu byenjigiriza kubanga ebyenjigiriza bye bikuwa ebyokkola. Education equips you with tools. Asibiridde abayizi entanda okunywerera ku misomo baleme kulabankana n'okukuma ebyobuwangwa. Abayizi bamusanyusizza n'oluvannyuma n'asimba omuti ogw'ekijjukizo. Katikkiro oluvudde ku ssomero lya Lubiri SS n'agenda mu Mulange Mmengo gy'asibiridde abasiraamu ku ssaawa emu eyakawungeezi nga bwe yatumiddwa Ssaabasajja ng'emu ku ngeri y'okwongera okunyweza enkolagana n'okussaamu abantu ekitiibwa mu nzikiriza zaabwe. Asoose kusaasira jjajja gy'obusiraamu Omulangira Kassim Nakibinge olw'okuviibwako yabadde omwogezi w'ekiwayi ky'ekibuli Sheikh Hassan Kirya. Jjajja w'obusiraamu Omulangira Nakibinge ne akuuma entebe ya Supreme Mufti nammwe mwenna ate naffe ffenna olw'okufiirwa Sheikh Hassan Kirya. Asabye gavumenti okulinnya abatemu akagere okulaba nga bakwatibwa tikubanga erina obusobozi bwonna. Waliwo embeera eraliikiriza basiraamu bwe bagenda batta ate tetunaana kubaako kye tuzuula nti be bano. Mpulidde ebintu bingi ebiŋŋambiddwa nga Sheikh Kirya bamuse naye tetunaana kumanya butuufu bwabyo. Abona tusaba gavumenti etwale obuvunaanyizibwa okuggyawo okutya okuli mu bantu. Asibye abasiraamu basigale nga beeyisanga bwe gubadde mu kisiibo. Akolanga Supreme Mufti Sheikh Muhammad Kibaate asiimye Katikkiro olw'enteekateeka ey'okusiibula abasiraamu. Tulina essanyu eriva ku ntobo y'emitima gyaffe nga tusanyuka okubeera nti Ssaabasajja yasiima n'akwasa Katikkiro emirimu ate ne Katikkiro n'atambuza bulungi n'agamba nti abasiraamu balina okujja okweyagalirako ewaabwe mu neeyagala ey'emirembe. Brenda Namale n'obedi utaye bakusakidde Green lino kulabikadde TV.